mujje baleko mwena bannayuganda gye muwangalira kansubire muli bulungi olunaku lwalero mbadde njagala kubalagako era ngenda kubalaga engeri weweekoleramu CV yo CV yo gikoze otya CV eri etya oba okitegeera nga tonaba kulowooza ku kintu kirala kyonna kyonna ng'oyagala tambula nga wopeya nga omulimu gwonna gwonna sooka obuuze CV ennungi ngikoze ntya ngenda gikola ntya ngenda kubalaga fomati ne bwe bagyekolera gwe nga gwe sigenda kumalirayo naye gwe gezaako okole byenkola oyongeremuko tugende maaso kati genda ku Google yo oba Chrome wandiikamu Europass CV bagenda kuleetera ebigambo bino oba si kyekyo osobola okuwandiikamu ekigambo Europass CV editor then ojje wano oteekemu wooteekamu wano eno nze mbadde already nabadde na creatinze dda egenda kulaga birala banze mbadde creatinze nga mbadde njagala sooka bikolamu nga sinajja wano naye kati genda ku create new kati create new genda ku creating a new kati bagenda kuleeta ku page efaanana bweti kati teekamu amannya katugambe John teekamu eddala tugambe Basegawa oteekemu wano byoyagala gwenga gubyo about you oli ki osobola ogamba I'm humble, I'm bichi, I'm honest, I'm married ebintu byonna byoyagala kati nze sigenda kuddamu oyo ng'osobola okweteraawo byonna oba okitegeera osobola okweteraawo byonna byoyagala nze just nkugambye osobola ogamba I'm humble lady married with kids something like that osobola obyeteera talk about yourself wano tekewo a date of birth biki byonna byeteerewo n'omwaka nze kale just ndi mu kugezesa tugende maaso oli muki oli mukazi oli musajja teekawo oba oli mukazi oba oli musajja teekawo nationality oli ki oli nja kuteekawo Ugandan kati wano bakuleetera otigira UG kati wano email nja kugira bwenti just ngezesa bugezesa nti @gmail.com @gmail.com enamba y'essimu teekawo oba okitegedde teekawo ba mobile oba kigwe teekawo gwe namba y'essimu eya mu nsi ki tugambe Uganda woba oli mu Dubai oba oli mu nsi ki teekawo ensi gy'olimu enamba y'essimu gye bagenda okukubirako oba okitegeera teekawo enamba gy'oyagala nze just ngezesa nkulaga woba olina social media handles zo ziteekewo woba olina ebirala biteekewo kati wotuuka wano eno kangeze ku post code tetulina post code so oteekawo 00 Uganda tetulina post code so oteekawo eyo kati wano bandaga select home osobola oteekawo Kampala woba oli mu Kampala teekawo Kampala woba oli mu Gulu teekawo Gulu oba okitegeera teekawo kyoyagala then tugende wano eno ku nsi which country teekawo ensi gy'olimu kati tugende olaba kana akagambo next koba okirikingako oba okitegedde do tetubimalirizzaayo oba okitegedde email batulaze nti email nfu tuddeyo kanteekewo eba kiise tuteekewo eno yiino then tugende next kitegeera kati wetugenda next bannange bakulaga wano eno waggulu bakulaga formats bayinza okugamba CV ojagala bwoti ojagala bwoti oba ojagala bwoti oba ojagala bwoti selecting kyoyagala oba okitegedde katugeze twagala format bweti yiyo bagikulaze lwabanga nze simazeeyo ebintu byonna gwe bimaleeyo teekako experience yeyokola teekako byonna nze just nkulazeeko bulazi ndowooza olaba n'ennamba z'essimu biki kati bw'okirikinga wano wansi osobola bakubuuza oyagala CV nebeere mu small medium oba large it depends on what you want kati bw'ojja wano eno bagamba Europa logo bategeeza ki bategeeza kaneeno nti bw'oprintinga out kana akantu kajja naye tugambe nti tetukaagalako oba okitegeera gamba wano nno kati era bw'ogamba nno kagenda kuvaako ndowooza mulaba tekaliiko kagenda kuvaako kati nga gw'ogamba next oba okitegedde next wogenda ku next kagenda kuleetera kagenda kuleetera CV yo nga weebadde oba okitegedde CV yo yiyo naye gwe tokola bino byenkoze gimaleeyo teekako education levels simanye experience biki nga wengenda okulaga CV y'omuntu gye namukolera ng'already
buli kimu kwekiri oba okitegeera kati gwe nga gwe weekolere CV yo neeminga CV ojagalako ki tugambe ojagalako SS gwe teekako oba oyagalako John oba oyagalako ki kati otuuka wano eno ng'omaliriza byonna gira download kati kilikingeko nze saagala ka downloadinge kyoba yasigenda kaklikingeko CV yo yennyini egenda kuba mu ssimu yo oba ogenda kikolera ku ssimu oba ogenda kikolera ku laptop oba ogenda kikolera ku tablet egenda kubeerako kati awo ogiraawo ogenda gamba download then egenda kugamba finish ng'ekiwedde oba okitegeera naye making sure nti okola buli kimu kyonna oteekako experience yo oteekako biki kati eno video ebange ebadde useful gy'oli nkwegayiridde sikwegayidde nakwegayira gisharingira omuntu gwegira atamanyi bwe basobola kwekolera CV ate ennyangu mbaagala nnyo